Timu ya bawuzi kumi beba komye okuva mu mpaka ezakka na zone 2 ezibadde zibumbujira mu gwanga erya Sudani ngabano bakomyewo ngabawangudde emidaali asatu mukaaga. Emidaali asatu mukaaga gye baleese kubaddeko 10 eja zaabu nga kujino mwana muwala Kirabo na Mutebi awanguddeko emidaali 9 eja zaabu n'abalala ne bagatta okwo. Jino jimuletedde akamwenyu mwenyu ku matama nga bw'atunnyonnyodde. The competition roughly was extremely tough, but I had to push myself to do my best. My expectations as I wait for another tournament, I have to train hard to break my times and put personal bests to be able to make it to the Olympics. Emidaali emirala 8 gibadde gya feeza, songa 16 gibadde gya kikomo. Wabula nga kino kitegeeza nti Uganda ekutte kifo kya 5 mu mawanga 7 ageetabye mu mpaka zino, era ng'abazannyo abalala nabo batubuulidde ku ngeri empaka zino bwe zitambudde. Where we performed generally well with the small team we had and hope to take a bigger team to Namibia and win the tournament that time. Some of us members aren't here, like Daryl, Ahura and Daniel. But hopefully they'll be recognized for what they did. Omutendesi Joseph Kabogoza asanyukidde omutindo abazannyi be gwe boolesezza nga kati baakutandikira okwetegeka nga beetegekereza Kana Zone 4 ez'okuyindira Namibia mu February w'omwaka ogujja. Gavumenti eba esobola okufinansinga abawuzi bo bangi n'abawuzi enkaaga bawe. Era nti wa Kenya si wala nnyo kumpi compared with Sudan. Ne options nyingi, ne option ya busway, implying tujja kubeera ne team enene ko singa eno. Abakungu ba Uganda Swimming Federation nga bakulembeddwa President waabwe Donald Rukale awamu n'omutendesi Joseph Kabogoza wabula bakukulumidde government gye bagamba nti yabawadde yadde ekikumi nga bagenda mu mpaka zino. Wabula nga bwe bakomyewo akakiiko ka National Council of Sports kasobodde okuwawa obukadde 20. So we are very grateful to the Sudanese Swimming Federation, the Sudanese Sports Council and Sudanese Ministries that really hosted us to a very good Kana event. We were supported by the technical team in Khartoum. Abazannyi abalala okuli Tendo Mukalazi ne mwannyina Kirabo na Mutebi, Mercedes Mwebehia, Dariam Daniel, Kevin Kiza, Walusi Mbina abalala be bamu kwa babawanise bendera mu muzannyo guno. Abeyo Kitako w'ensonga yasase gulire lino ku lwa Channel 44.